Asaziza tiketi agenze mugwange lya butulochi abagoberera obulungi peji ye nebigenda maso nja okubalaga Muhammad Nsereko kutabanga yo kubalaga eranga wenjogera Muhammad Nsereko litake wakamala ye naku biri era bwe najja wano mumira sana nenkuba obulimba ne mission yali atereddwawo mbukatoru bwa mamulwadda lwali de take mwali mulabye bifana nye bilala mwali mulabye byebaleta balage embera ya katolu bwama ntegezeddwa ko these mafias olunako olwalero mugenda kwegatiwako mumpembe Andrew Mwenda era Andrew Mwenda olunako olweggulo yabadde waabwe e Fort Portal mbitundu ebyeyo n'amala okusibula abafamire n'abagamba njolekedde olutabaalo ettake era ne bajjajjaabo ab'ebitundu ebyo Nova tegeza ne Muhammad Nsereko ne team olutabalo le baba wadde katolu bwama ne team olutabalo le baba wadde okulabanga mumalo Fred Kajubirumbye ne babloggers abala I'm telling you you will not succeed Muhammad Nsereko olitake era waliwo muchala omu nga kubakulembese ba noob etake we bagambye afuke girlfriend wo era omukyalo oyo ntegezeddwa kuba kwadde namba ye bamuyita Liz wa Bobby Liz wa Bobby bakuba Muhammad Nsereko batesete soku akubire Liz wa Bobby ngobera take sikumanyi naye bakigato bange bantegezeza waliwo omukyala bamuyita Liz wa Bobby ngo wangalirawo take ba mafia bagenda kusenda senda okusinkana Muhammad Nsereko netogeza yimirira ku maguru go kubanga bana abasajja olumalo kukozesa mission nga bakutuga bana abasajja olumalo kukozesa mission nga bakusanyawo era Muhammad Nsereko ne team nakabondo muli take muli mukulya byennyanja mweyagala mwageze nga musula abasajja bamwe mu bitundu ebyenjawulo mubagamba tuveno nga chiwedde Muba gamba chiveno nga chiwedde. Muhammad Nsereko. Abavubuka akabonda akalyawe akisalai. Ewa mama Teresa. Kagambye omuntu ayinza kutusa ku Fred Kajubirumbuye. Aliyo Liz wa Bobby. Liz wa Bobby mama sukumanyi na ye nja okugamba ebigambo bino. Wala bile namba. Esembi ayo nkaga mubiri. My dear don't pick. My dear, don't pick. I don't know. Obaba kubidedda. Nsereko Muhammad enamba jakoze seye take. Esembia yonkaga mubiri. Eranja okutegeza Liz wa Bobby. Kati ba mafia webatute. Ankula wa mubimuli. Ewa ambasada wa Uganda. Webareto munyiginyo mpya. Nebagamba kakati. Omuntu aizo tufunira Fred Kajubirumbuye. Ye Liz wa Bobby. Liz wa Bobby nchia kuno nyerezako mkutegele burungi kwa siku manyi. Na ye nja ukutegeza mwanyi naze. Tewese mbeleza chibambulira. Tewese mbeleza rumbe lugenda kuta. Kubanga. Akakundi kaba musamba bali. Neti mweye ndala baji. Yonga iyo bagamba ya limited mission. Kakati mwanyi naze wotu de wegendeleze. Eda ama uli legenfunye amalala. Fred Kajubirumbuye mubanga eritali lya wala nnyo batekateko kwata mu account yo era meeting ya sembye yo bagambye omupembe SK Mbuga twakuwa plan eyokulabanga account sozi kwata mu kiki kyoliko omusajja abera ati okubalwe yajja nga account ye tekwatibwamu era SK Mbuga onakole gulo ntegeseddwako yabadde kuyu sisi house nasikana omupembe gwe baita bali omus ne bamutegeza ne bamuwa musala gwe
era accounts ezenja ulo eza noob eza people power Facebook pages zigenda kwatiwa mu bunambiro era temwewunya kubanga baba gambia how comes abantu bano bali mu kwejirinya era Fred Kajubirumbuye nja kugamba na kino era okiwulire bulungi Fred Kajubirumbuye enaku zino mbadde sikyajja nenga bakigatto bange bampa amawulire Fred Lumbuye njagala bunambiro ove mu ggwanga erya ttake Fred Kajubirumbuye simanji kusibya ttake nonye namba y'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu omukubire alina kapasite egenda okujja ettake nkigambye kw'omukulembeze akamako nakamukubako Fred Lumbuye njagala bunambiro eyokubira president ow'eggwanga Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu enamba ye obangi kusomere wano obangi kuwe kubanga Lumbuye ebintu abitaddemu omusanyo bannayuganda bakwagala kiki ekiganye Lumbuye tukujja ettake kakwaza lukira basaija president Kyagulanyi yamujja Uganda akiregedde kubira mukama engalo kakwaza lukira basaija president Kyagulanyi ye yamuyamba kubya okufuluma kati Lumbuye osinga kakwaza omugaso kati Fred Kajubirumbuye njagala simacheta visa na ye Lumbuye sikya kwagala take obatu kutwala mu United States of America omulima guno mu miransana ngenda kwetika kubanga tusobola kugezesa tusobola kuddamu ku risikinga mulundi gwa kubiri omumpembe Muhammad Sereko omumpembe Katoru Bwama omumpembe Andrew Mwenda ne team ebiso bagize bati Bastu dobu sajja wentegeze duwa koka game ya wawade. Obu sajja obu mnyiginya. Obu sajja wa assassins. Obu sajja tebuseka. Obu sajja webamalao alonda nyakairima. Aondo Fred Kajubirumbuye mkwano guwange njagalo kutegeza. Evi tu bichemu wa musanyo. Bichemu wa musanyo mganda wango. Izo kulawoza mganda wange. Bana basajja walese drones. Elalwa drone yemu. Walwa duloni yemu eriet ebabulira ne recordings ezifulumye nnaku zino walwa duloni yemu drone yeye wajiteka mu host project join okwegendereza bunambiro Lumbuye kwa drone enamba yeye chama abasajja bagifunyedda Fred Kajubirumbuye enamba yo eye chama abasajja the champions the Muhoozi Raggers and others this time around bafunye namba yo era ojja kwebuza why waliwo eggulire lye wabadde ogenda okufulumya mu nnaku bbiri Fred Lumbuye eggulire ddayo mu akaivu sizo waliwo eggulire lye wabadde ogenda okufulumya era eggulire eryo ne lifuluma bunnambiro ng'oyo onyumisaako ne duloni yemu kati duloni zo naddala ziri ze wateka Muhoozi project soko zileto busibu